Okusinza kwa alipota sabalizi bibitabu ya government ya kule wa mwaka gumu okuva kati ya jono ganya kati nti Edwalio liye Mulago liyawandikira Ministry of Finance ku nsonga z'ebyensimbi nga beetaaga obuwumbi bubiri mu obukadde bisatu zisobola okubayambako mu kusasula amabanja g'amasannyalaze ge baali bakozesezza. Alipota yemweno eraga nti wabula mu kiseera ekyo kitongole kya umeme kyali kibanjeddwayo lye Mulago akawumbi kamuko kamu obukadde lukaaga nga kino kyaleetawo ibibuuzo bingi ensimbi ez'ensusuuba eddwaliro lye Mulago lye zaali zisabye gye zaalaga. Onaku olwaliro eryakulira eddwaliro lye Mulago ngono yawummuzibwa asobola okunoonyerezebwako Dr. Richard Baterana alabisikira akakiiko ka Public Accounts Committee okwewuzaako ku nsonga ezimenyeddwa waggulu. Abaka abakulembeddwamu mbaka iranga ssentebe w'akakiiko Medad Rubega Sigona batadde Dr. Baterana ku nninga sakone banne banyonyole ku matanka n'ensimbi ezo ezimenyeddwa waggulu. Your creditor now, you are the debtor. He's saying, ah, for you owe me 1.6. Where did you get the extra? You see, I am seeing. And even today, the hospital is indebted. You are the one who took us through. Alipota ya sabalizi bitabu ya government yemweyo eraga nti ekitongole ekivunaanyizibwa ku nsonga z'ebyensimbi kyafulumya ensimbi eziriyo mu buwumbi busatu zigende eri eddwaliro lye Mulago okusobola okusasula ebbanja eryali liba bangi ba bumeme naye nga kano kabonero kankukunala nti ensimbi ezaawibwa Mulago zaali nnyingi nnyo okusinziira ku ezo ze baasaba. Baterana ne banne bategezezza ng'ensimbi ezaali ziyiseemu we zaakozesebwa okusasula ebbanja ly'amasannyalaze naye nga kino tekimakizza kakiiko. But in the year we had also consumed another 2.09 billion. Kati ssentebe w'akakiiko gye biggweredde ng'atumye ab'e Mulago baleete ebiwandiiko ebitongole era nga bano abadde ebbanga lya ssabbiiti emu yokka okulabikako eri akakiiko kano. Endeavor to get us all the documents that we have requested for by close of business. Joseph Serwoza, Kurwa Dream TV.